Oba ebibala byo biraga nti toli mulokole, toli. Kubanga nga Bayibuli bweyogera, nga bwe tugamba nti omuti gw'omuyembe tegubala nanasi, tegubala apple, tegubala micungwa. So toyinza kugamba nti oli mulokole ng'ebibala bya Kimisiri. Toyinza kugamba nti walokoka ng'ennyambalayo ya Kisiraamu. Olina okubuulira enjiri mu bikolwa, mu nnyambala, mu njogera, nga wenna tolinaako ekyidentifyinga ne Ofuuka Katonda kibala omulala. Kyewakkiriza. Ofuuka yes, Bayibuli kyegamba nti bibala bya Mwoyo Mutukuvu, kubanga Mwoyo Mutukuvu yali mu ffe, alina okubala. Abantu bagenda laba balyoke bakkirize nti ddala oli. Identity y'obulokozi. Bibala byo. Gwe tojja kufuna musalaba gweoyambala. Aa. Tojja kuba na sigida mu kyenyi, togenda kufuna hijabu.